ekyo ekibira ky'emmanyi Filimon Ntale nga crime preventer mwagambibwa okusibira omwana we okumala ennaku ssatu ng'ali ku mpingu. Kigambibwa nti Ntale ennaku essatu eziyise yakwata omwana ono n'amukuba emiggo, oluvannyuma n'amuteeka ku mpingu ne bakkirira mu kibira gy'asangiddwa. Ono yali amulanga kugenda wa muliraanwa n'alyayo emmere. Baba yadoba nsulawoze kabwogwe waka yabeeredo ku poliisi kati we nagende waneebe okulya ku mmere yasanga ndi mukulya mmere n'ateekamu empingu n'atwala ewaka n'ataliko okunkuba. Omutuuze abadde agenze mu kibira okutyaba enku yawulidde eddoboozi ly'omwana akaba n'atemya ku banne abayise poliisi. Omwana ono addusiddwa mu ddwaliro ly'emmaanyi gy'ali mu kujjanjabirwa kati. Ne tunoonya ng'abatuuze ne bakyala ffe nga tunoonya ekiro n'emisana twalayo nga bitusobedde ne tweyambisa abatuuze ng'erusi omwana etukogwanga muje tumufunye olwaleero ssaawa bbiri ng'amaze naku ssatu ng'ali ku ttale ng'ate nakyalya ng'ate nakyanywa ate nga bw'ali ku mpingu. Omwana ono ng'ajjudde envunza atutegeezezza nga kitaawe bw'abadde amutulugunya nga yamugaana n'okusoma. Agamba ebiseera ebisinga obungi abadde amusibira mu nju n'agenda ku kyalo okukwasisa amateeka. Agamba busidda bw'okusoma naga kibali ekyabuga ekyaggaja okusoma. Babatuuze bagamba nti ebikolwa bya munnaabwe ono byali byabasanyusa. Bagamba nti nabo abadde abawumiza ne batuni gy'atambula nayo. Funa omukisa n'ayingira n'ajoininga wano kino ekitongole kya poliisi crime preventer. Ne tulowooza nti nno anaaba amunayaki ayagala nnyo obukulembeze okubutwalira waggulu. Bwegamba yeeraga nnyo era ffe twali beeraliikirivu nti singa balimu okukwasa ku mundu ayinza okumalawo abantu. Aga nti mukambwe naye ng'ayagala balabe wandabiye bwe ndi w'amaanyi kati n'akozesa chance eyo okutulugunya omwana ate sina mwana yekka kuba n'ekyalo kyennyini era kyali kyamwewerero olw'ebintu bye bimu byakola. Omukwate gwe tusanze ku poliisi y'emmaanyi agamba nti ebimwogerwako tabimanyi. Mumiriza omukuba bajoni n'okumutulugunya n'omusiba waggulu mu nnyumba n'omuko tekiriyo ekyo. Omwogezi wa poliisi mu kitundu ky'ewamala Norbert Ochom atutegeezezza nti omukwate agguddwako emisango okuli ogw'okutulugunya omwana ssaako n'okukozesa ebintu bya poliisi nga takkirizibbwa. Poliisi yamukutte yasibye omwana yatadde omwana mu mpingo mu kibira abatuuze ne bazuula omwana era Firimoni twamukutte dda tugenda muvunaana ne okulagajjalira omwana ne okubeera ne ebintu bya gavumenti mu bumenyi bw'amateeka. Ono ajjiddwa ku poliisi y'emmaanyi n'aweerezebwa ku kitebe kya poliisi emityana.